nyo kwa ngamutu gobelea, nsubila mulibulu unji muga mamutia mwena mbala msizako, ama nyanze uwaswa Emmanuel, mwe wale kubela yu. Kale, obubi kwa yonge denye na kuzino no kufere, abantu bafera nyo batinawe lwaki, lwansonga, abagezi banji, echo kubili, nama wakufere bawe mulimuli banji, lwaki nchogela wentyo. Kubanga abantu, they are living in desperacy, bali omu wa wasi, oli omu gawa oli, custom so mera deal ndi muna kubili, milioni weli yao, apapali lao na jamu ndiru. Walala, tebaina sende zila bidia bana, school fees, alinga school fees. Oliwa jana gama ite mtuwa lana, mwana umu wele tamu satu, ogene kula mwelea zikula shi, azitola. Bino no biyaba dewa, biyaba dewa ulifanyuma lo kwa atibuwa kwa Bishop Aaron, abade ya ita Bishop Aaron, sibareka. Bishop Aaron sibareka ono, ya kwa atidua na afunene wa koti, wa kunyagula, abade ya ita Bishop, owe biyamba, ya abade nga sibambi ya abade nchani bulo, anyagulu na bazadi, abenja ulo, ikisela chaba deo nga dukanya project ye, akaumbika mu, no kadogu guamu, ya ubanyagulu deko, oruwa nyuma lukubanga, ya tandika wa kitongole, chima nyikidu wanga, YVCO, Alliance Africa, ngono ya jamu chitinti, ayamba kubazadi, okubasa sulida school fees, na hengo ino kubako, no muendo, gwasete. Gwoso kwa kuteka yu, obo chitegida, muendo gwasete. Mubi manye yu, bitongo likastavi jia kushitundu, registration. Nifuwa kwenye kumaliza, angasende za wakusabie, yesu suda sa suda wa fomu vichi vichi, ngolimi tuwa lechitane nyonga atano, ngaba gato kina kuwele na kwa mwana. Of course, mjolo atano mwake na kuwele mwana miyake isapu mtufu ziba sente, ndono gochiba labalamu. So kati advantage, banadini banubajiko zeseza, abeita banadini. Abantu wana wakosiza nyo amanya banadini kubanga, banadini they are easily, they are very easy to manipulate. Era abantu banji bakiza nyo banadini. Ndi, bonyane dili yongo yago yagalo kuba. Ono nyanga nyo wa pastor abo, na haba lalabe kusa kula inyeyo. Ujia kuwa kwa umusibi, kuwele jori ulina. Project sesinga zita nyo machachi kubanga, it's believed it banadini wano. Endigaza wezi wa ulida mnyo, chona chizwa zigambi, wanga machitole, ngulia chitola. Chireta, ngulia chireta, buweba tiba chitambuza. So, omukulu ono naye abaddenga yita Bishop era ngakolagana n'abantu b'enjawulo ng'agenda anyagulula abantu okusinzira ono ne yamuloopye ye mukulu Judy Kalanzi ono ye wa Freedom Covenant ye Nansana yagenze n'aloopa ku polisi n'akwatagayi n'amuvunaana n'agamba nti kwegwemulaba yanziba yabba endiga zange bubi nnyo ng'atusuubizza nti agenda kuwerera ki abaana baffe najja n'atusolozaamu omusimbi oguwerera ddala najanga tukungunya mamu kwa abu kuliko amanyikidu wanga na late Beatrice ono mamu ono mwami Aaron ya bala late milioni chigambi kwa diya mkua milioni binamu chinana umunana then ya te Freddy munari ono ima mkua milioni bisatu chinana mkaga antwe zuulida Harriet ya agaba ono wakate kumi na mutanu Marina kachwa mugo chikumi kaga muenda bazi mtu walako abu nabona omukulu no Aaron sibareka nga basubiza okubawerera kabanda babwe. Ensonga zino zivaawa. Ensonga okusinga awinza okwebuuza nti kati ono kacwamba bamubbako batya obukadde ebisatu oba Beatrice bamubba batya obukadde ebine ekinaana. Omuntu ayina obukadde ebine ekinaana alemu otowerera omwana. No. Nga bwe nagambye nti omusajja ng'ono Aaron afunayo abantu abali influential nga bwe bwe yakwata Kalanzi. N'amanya nti Kalanzi yalina Church Freedom Covenant. Nti yalina endiga ze nga bitaano. Indiga bitano kuli indiga hizo kubange ina abana nga babiri wawa sato wabawo kuwelea. Bwachibala abalamu bibana nga luku mwepi. Katika kugaba uli mwana kumba, mituwa la tano batike kumeza. Bozi kuba kupa mwuzi wa senti mikaba. Abana luku mwubitano kutje mchachi kumituwa la tano na tano. Obeda mbukande na mbukande huanzi mbiyobo chutegela. Kati nebano wagenda akula kwa tanga harita agaba na mgama mgoli wa watu zendiwe jindi. Nsoro kufuni yaba na magumi ana. Ndiye uli mwana mwje mwukande kumeka. Mituwa laka uje tulabe chokora. Kati olokuwa nti haba ise mbata wali influence umilitundu mbibabila bafa. Kuchitawalecha tu haba kiliza moyo mundo. So kwe sango ununuleti ya ina haba tuwe kuchara mkiliza mga bibili. Fredinga na ina ya mkiliza mga chikumuata. Hali yeti agaba nga naye asa tuwaga mkiliza mga kuchara java. Kachwa amba nga naibu ibatio. Kadogeno kumaliliza. Nga haba tuziza kwato mto kwa mtu omu. Na kufumba. Oyomu na anyonyola mwabasigade. Mugendo kumaliza nga mwaba tunga bina. Mufuse ba victims ababa tunga bano. So, tubelewe gende leza kumentubi niwe tubelewa jetu sinzi lida. So, kwa tunurido mtu waze
okugamba nti ajja kuwerera abaana bo azatya atunula hatya okitegeera birowoozeemuko lwaki gw'osooka otteeka mu ddiiru zino ebiseera ebisinga bino ebintu bya ddiiru bya mpa mpe nkuwembaata ebiseera ebisinga teiba bya mpenkuwembaata bitera kuwera bya mpembaata nkuwente muntu ki akuwa ente ng'omwadde embaata olwo olugero lulinga olugero kubanga ente ya miliyoni bbiri embaata ekinene njaba ya mitwalo esatu why would someone come nagamba mpembaata eyo nja kuwa mwente ate ogenda bigattagattamu ng'embaata gy'osooka owaayo n'olinda ente oba okitegedde kati banajja nagamba ayita ataano gano nja kuwerera abaana bo n'obigattagattamu ng'ajja bawerera obukadde nga buna banaamalira okusoma nga bugenzi kati gwe ng'akusabyaga n'ogawaayo so lyasooka abalozeeko omuntu azze ng'oyo yasooka abalozeeko bwabagamba tengenda kuwerera abaana nga temunaba ku registeringa asooka asasule okufutaamu esooka awo mugira mwewandiise wali kubali fomu munamusasula oluvannyuma munasasula oluvannyuma eza membership muzooke mwewandiiseekoawo katono yasooka ateekeyo sample bagambe nti banne mulaba abeegenda batedde obukadde anabo obwo akawunti zaabwe mulyoke mukolagane naye ebiseera ebisinga ono bajja n'abafumba n'abafumba ne mumegera ne mukyamuukirira omusajja aleese ddiiru agenda kuwera abaana baffe ogenda okubaiza nga obadde embaatayo n'olinda ente nga tejja n'obuuza bizinesi kyebeerawo ng'omuntu agenda kuwa ente omuwemu embaata byo happeninga n'ebitongole ebinya ebiri mu ggwanga muno bwebimanyi saagala byogerako ebyo biri mu bintu bya chain marketing ebyo oba mukitegeera mubuli bajja bababba enkya n'eggulu bajja bababba batera ekisumu abawulira owaayo akabaatako n'akusuubiza ente togirabako nze bwasoma nnyo.